Tuli ne His Excellence the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Ensonga nno agitwalidde ddala mu maaso. Pulezidenti waffe omulungi alabika nga ebintu abiguliddemu ddala, era bye tubadde tusabirira, baganda bange, byennyini nnyini bye tulimu, era kati ffe tulaba nga tuli ddala mu mu ssaala zaffe ze twasaba Mukama tutuukemu, tulaba nga ze tulimu ddala. Baganda bange, mikwano gyange, oyo ye mukulembeze w'abantu omulungi omulonde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, ssuubi lya Bannayuganda, ssuubi lya Bannakampala, pulezidenti w'abantu ayagala Bannayuganda ate alwana okulaba nga Uganda yaffe ebeera ey'enjawulo era nga tutuuka ku ggwanga lyaffe lye tulina okutuukamu. Twongera obbajjukiza n'obbategeeza nti the elected president of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine akyagenda mu maaso n'okukola ebyewuunyisa ate era n'okutwala Uganda eno mu maaso, era tulina essuubi nti bannange pulezidenti waffe waali ne kyatandise tugenda kufunira ddala ekituufu kye tulina okufuna nga Bannayuganda, ate era tuli bamativu ng'ate era tuli bagumu nti tuyina omulwanyi omulungi, the elected president of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Congratulations, congratulations. Weewaawo zi diversion nazo zifuuse zi diversion, naye ffe twongera obajjukiza nti owaffe nemunankola zi diversion ye ekintu yakikolera ddala, yakimalira ddala. Temulina kyemutugamba, temulina kyemukyagamba bantu. Yoyo His Excellence, yes. Sebo omukulu ali Geneva, omukulu yesolosezza agenda abeeko byatereeza e Geneva, nga nno ffe twebase, tuli mu bidiversion, tuli mu busumanya butambi, tuli mu butambi batuyiwamu buno buno bujja buno bugenda buno bujja buno bugenda. Omukulu ali Geneva, Bannayuganda muzuukuke, ba Twitter warriors muliwa? Bannayuganda, tulumbe Twitter. Bannange, omusajja ali Geneva, minisita wa justice maama yesolosezza dda, agenza okwagala okusaabulula files zaffe eziri e Geneva. E, mwenna mukimanyi Kyagulanyi ayina we yakwata mu kulabisa, ayina gyali, ayina byali mugenda mu maaso n'okukolako. Kati naffe dino eddimu lyaffe, sebo. Abakulu batuyiwamu diversion, abakulu diversion ku diversion, obutambi bufuuse obutambi. Sebo omukulu yeesoloseza ali Geneva. Muli kuki? Muli kuki, Bannayuganda? Bannange, Bannayuganda, waliwo bi diversions bingi. Mwalabye politician omu awoza ngenda kuva mu FDC. Ebyo byonna bi diversion, babiteekawo buteesi. Kakati waliwo cause enkulu. Kati waliwo Mao kye yagenza okukola mu kooti ya ICC, alina bye yagenza okutereeza, alina briefcase gye yagenze nayo. Sebo Mao, tukulaba. Mao, tukulaba. Mao, tukulaba. Kati mulinda ki? Mulinda ki, ba Twitter warrior? Tulina omuyiikira saawa eno, eh, eh, sebo omukulu ayagala tuyita kulitalaba. Sebo tuzimba ozimbulula. Mao weeyita ki? Mao, Mao weeyita ki? Sebo minisita wa justice, tuzimba ozimbulula. Sebo tuzimba ozimbulula. Bannastruggle mwenna ababadde baweddemu amaanyi, mujje tutandikire wano. Omukulu ayagala ti mwenna mukimanyi Kyagulanyi yagamba nti buli muntu yenna akwate waakutte. Gwe obaako wookutte, nywezaawo. Kati waba nga ali mukulabisa, ng'alina gyali ali mukulabisa, tulumbe Geneva eno Mao gye yalaze, Akasajja kano kaagala tuyita kulitalaba, sebo, ng'abasibe baffe bakyali mu makomera, ng'abantu baffe babuzibwawo, tebalabikanga. Sebo kagenza okutereeza ensonga eno nga saawa yonna, saawa yonna tuli mu nominations zaffe zaggwa, tulinze tulangirira wali wonna mu Oscars. Omukulu ayingidde Geneva, omukulu ayingidde Switzerland. Ng'ani akugambye, sebo Mao, osobola tuyita kulitalaba ffe? Kati kankubuulire, ffe tulaba bidiversion byammwe ne tusirika bwe tuti ne tugamba, kaki ke batambuza?" Omanyize nabagamba ng'oyagala okukwata bano abasajja bwe bagamba nti bagenze Masaka, gwe bateegere eno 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 wa Jinja Road, tokwata Masaka. Bwoba kati batuyiwa mu diversion, balese naka simanya, balese simanya Pretty Nicolo, balese simanya Golodi gundi, balese bano abajega bonna babalese, batuyiwa mu diversion kuda batuletedde simanya diversion ya simanya yombu ya yono pressure bamukutte ng'omukulu sebo yesolosa mpola mpola ayingire Geneva nga tetumulaba. Eh, gotuyita basiru mawo, otuyita basiru, tukulaba. Batuyita warriors mwenna mwenna mwenna, baveterani abaali bawummula. Bannange, muzuukuke, mujje tulumbe, mujje tulumbe. Omuyaaye agenze kubaako byatereeza, alina kibriefcase kye yatutte ekinene. Tulaba misango gyaffe, bannange, tegigenda mu maaso, tegitunulwamu. Abasajja beebuzaabuza, abasajja beefudde essebo, beefudde nti beebu kumbe sebo briefcase mawo ogitutte, briefcase sebo mawo, tukulaba, tukulaba. Tolowooza nti bino bidiversion byatututte omutima n'omwoyo. Sebo mawo, tuli mugenda mu maaso n'okukulaba. Mwenna batuyitawo muli kuki? Muli nkugambye, omusajja ali Geneva, agenza okusaabulula sebo bye twalunga, twalunga kasukaali kaffe. Sebo omukulu ayiseemu, agenze kasaabulula. Ee ee, Bannayuganda mwenna muzuukuke, bannaye, mwambale kati ebyambalo mubijjeeyo, emmundu muziwanuleyo waggulu, mujje tuddemu tutokose emmundu buto. Pulezidenti waffe wabanga ali mu Amerika, ali mu kulabisa nga buli street zonna kwayita bamutimbye, nga buli wamu ali mugenda mu maaso n'okulabisa biki ebigenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda. Kale ate fe tetuyinza kwebaka bwebasi, tetuyinza kwebaka bwebasi. Ssebo, tutunuulire ssebo mawu ng'ali mugenda mu maaso n'okusaabulula kasukaali kaffe. Ani akulimba, ssebo? Ani akulimba? Kati tugenda kukulaga, muganda wange, tugenda kuddamu tulumbe buto. Bannaye, temunswaza, baganda bange, mwe mwenna abali mu struggle, temunswaza. Bidiversion bibadde bingi. Simanya waliwo politician, simanya agenda kuva mu kibiina, simanya agenda kuva mu, simanya mu kibiina, agenda kudda mu biki, ebyo byonna ezo diversion temuziwuliriza. Bano abantu bonna bali mu kugenda mu maaso na kusika attention yaffe. Bannange, tulumbe omusajja ali Geneva, omusajja ali Geneva ayina bye yagenza okutereeza. Eh, maama, akasajja omanyi nti kabadde katuyise kulitalaba. Tuli eno, tuli mu simanya Pretty Nicolo, simanya tuli mu pressure, simanya biki, balina kye bafumba, bagenza okutereeza. Ssebo, twalunga kasukaali kaffe, mwagala kajjayo, mwagala katereeza. Tulumbe mwe mwe, muzuukuki mwe, mbabuulira yessaawa. Abasajja nabo bali mu kutereeza bu diversion batuyiwamu. Nalabye bablogger b'NRM nga bangi nnyo mu nsonga zino, nga bangi nnyo mu nsonga eno, neŋŋamba, abasajja bano kiki? Abasajja bano, Allahuma salli wasallimu bwegwi mawu. Sebo, tukulaba, mawu, tukulaba. Monix Lavex, gwe wena alina contribution gyoyagala okukola ku mukolo gwe oguweesa ekitiibwa, omanyi oyo omukyala yatwambaza obwambalo buno bwa NUP ne tunyirira. So oba olina contribution yonna gyoyagala omuwa mu kwanjula kwe, agenda kwanjula, nkyogere ntya, agenda kwanjula bbaawe ewaabwe. Omukolo gwe aba NUP fe tulina okugukola. Nkiddamu, aba NUP fe tulina okukola omukolo gwa Monix Lavex, yoyo omukyala atwambaza bu attire bwa NUP. Yeka ye bu attire bwange buli ludda, akambalageko wano eno. Buno bu attire buno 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 buno, yatwambaza, yatunyiriza, yayambaza pulezidenti bu attire obwakabi. Agenda kuba ayanjula mwana munne. Yasazeewo n'agamba bino ebyekiyaaye, musajja munnaye nga takwanjula, omusajja munnaye ng'akubojjerera bubojjerezi. Aa, n'agamba, aa, ebyo kambiveeko, kaŋŋende nyanjula omwana w'abandi. Osegeera, tubagende mu bufumbo obutukuvu, osegedde. So bino byetugamba mmwe mwenna mwenna abantu abali mu struggle, abakyebuzaabuza, bannange, mufune ababeezi. Mufune ababeezi, muganda wange. Bino ebintu bya struggle mwenna mubimanyi. Ye ndaba omwebuzaabuzaawo, temwagala kwanjula. Sima basawuda madaada mwebuzaabuza, basawuda madaada muli mu kwebuzaabuza. Silivia Namutyaba, mwebuzaabuza, mwanjule abasajja, abasajja babawase. Struggle tulina okubeera nga tugiggumiza. Ndowooza obwambalo mubulabye, naye abe kimonix Lavex kikazi kirungi, era omusajja eyakitutte yeerondedde, yeerondedde ekikyala ekirungi. Naye Kale kyonna kyekiri, gwe wenna alina contribution, kambabuulire, genda awo ku kitebe kya NUP, ngenda lona kukuteeramu wano ennamba z'essimu, bakubireko obawe contribution yo mu ddembe. Omanye ebintu bya NUP bya mirembe. Hey, obawe contribution yo, yes, muwe Monix Lavex ai akole omukolo ogwakabi guwese NUP ekitiibwa. Sijja kusukkawo olunaku luno olwaleero, naye nga mbaga kati tugenda kukulaga muganda wange, tugenda kuddamu tulumbe buto. Bannaye temunswaza, baganda bange, mwe mwenna abali mu struggle, temunswaza. Bidiversion bibadde bingi, simanya waliwo politician, musimanya agenda kuva mu kibiina, simanya agenda kuva mu, simanya mu kibiina, agenda kudda mu biki, ebyo byonna ezo diversion temuziwuliriza. Bano abantu bonna bali mu kugenda mu maaso na kusika attention yaffe. Bannange, tulumbe omusajja ali Geneva, omusajja ali Geneva ayina bye yagenza okutereeza. Eh, maama, akasajja omanyi nti kabadde katuyise ku litalaba. Tuli eno, tuli mu simanya politinikolo, simanya tuli mu pressure, simanya biki, balina kye bafumba, bagenza okutereeza. Ssebo, twalunga kasukaali kaffe, mwagala kajjayo, mwagala katereeza. Tulumbe mwe mwe muzuukuki mwe, mbabuulira, yesaawa abasajja nabo bali mu kutereeza bu diversion batuyiwamu. Nalabye babuloga b'NRM nga bangi nnyo mu nsonga zino, nga bangi nnyo mu nsonga eno, neŋŋamba abasajja bano kiki? Abasajja bano, Allahumma salli wasallimu bwegwi mawu. Sebo, tukulaba mawu, tukulaba. Monix Lavex, gwe wena alina contribution gyoyagala okukola ku mukolo gwe oguweesa ekitiibwa. Omanyi oyo omukyala yatwambaza obwambalo buno bwa NUP ne tunyirira. So oba olina contribution yonna gyoyagala omuwa mu kwanjula kwe, agenda kwanjula, nkyogere ntya, agenda kwanjula bbaawe ewaabwe. Omukolo gwe aba NUP ffe tulina okugukola. Nkiddamu, aba NUP ffe tulina okukola omukolo gwa Monix Lavex, yoyo omukyala atwambaza bu attire bwa NUP. Yeka ye bu attire bwange buli luda, akambalageko wano eno. Buno bu attire buno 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 buno, yatwambaza, yatunyiriza, yayambaza pulezidenti bu attire obwakabi. Agenda kuba ayanjula mwana munne. Yasazeewo n'agamba bino ebyekiyaaye, musajja munnaye nga takwanjula, omusajja munnaye ng'akubojjerera bubojjerezi, aa n'agamba, aa ebyo kambiveeko, kaŋŋende nyanjula omwana w'abandi. Osegeera, tubagende mu bufumbo obutukuvu, osegedde. So bino bye tugamba mmwe mwenna mwenna abantu abali mu struggle, abakyebuzaabuza, bannange, mufune ababeezi. Mufune ababeezi, muganda wange. Bino ebintu bya struggle mwenna mubimanyi. Ye ndaba omwebuzaabuzaawo, temwagala kwanjula, sima basawuda madaada, mwebuzaabuza, basawuda madaada muli mu kwebuzaabuza. Silivia Namutyaba, mwebuzaabuza, mwanjule abasajja, abasajja babawase. Struggle tulina okubeera nga tugiggumiza. Ndowooza obwambalo mubulabye, naye abe Kimonix Lavex kikazi kirungi, era omusajja eyakitutte yeerondedde, yeerondedde ekikyala ekirungi. Naye kale kyonna kyekiri, gwe wenna alina contribution, kambabuulire, genda awo ku kitebe kya NUP, ngenda lona kukuteeramu wano ennamba z'essimu, bakubireko obawe contribution yo mu ddembe. Omanye ebintu bya NUP bya mirembe. Hey, obawe contribution yo, yes, muwe Monix Lavex ai akole omukolo ogwakabi guwese NUP ekitiibwa. Sijja kusukkawo olunaku luno olwaleero, naye nga mbagala nnyo bakabula. Biveeko, kaŋŋende nyanjula omwana w'abandi. Osegeera, tubagende mu bufumbo obutukuvu, osegedde. So bino bye tugamba mmwe mwenna mwenna abantu abali mu struggle, abakyebuzaabuza, bannange, mufune ababeezi. Mufune ababeezi, muganda wange. Bino ebintu bya struggle mwenna mubimanyi. Ye ndaba omwebuzaabuzaawo, temwagala kwanjula, sima basawuda madaada, mwebuzaabuza, basawuda madaada muli mu kwebuzaabuza. Silivia Namutyaba, mwebuzaabuza, mwanjule abasajja, abasajja babawase. Struggle tulina okubeera nga tugiggumiza. Ndowooza obwambalo mubulabye, naye abe Kimonix Lavex kikazi kirungi, era omusajja eyakitutte yeerondedde, yeerondedde ekikyala ekirungi. Naye kale kyonna kyekiri, gwe wenna alina contribution, kambabuulire, genda awo ku kitebe kya NUP, ngenda lona kukuteeramu wano ennamba z'essimu, bakubireko obawe contribution yo mu ddembe. Omanye ebintu bya NUP bya mirembe. Hey, obawe contribution yo, yes, muwe Monix Lavex ai akole omukolo ogwakabi guwese NUP. Tweyanzizza nnyo tweyanzeege n'obugambo obulungi obwo obutukumaakuma, obututwala mu maaso ate era obututwala waggulu. Tuli basiimu nnyo His Excellence the President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ng'ali wamu ne Bannayuganda. Tumanyi nti tulina olugendo lw'amaanyi tugenda otambula ate era tuli bamativu nti olugendo luno tujja dutuusa anti abalina omulwanyi omulungi, omulwanyi omugumu, omulwanyi namige eva tubeera ku positive side era tusuubira nti tujja kufuna obwenkanya mu nsi yaffe eno. Weewaawo ebisomooza weebiri, ebyagala otuzza emabega weebiri, naye naffe tukyali bagumu kubanga gye tulaga tumanyiiyo tulabayo ate n'atukulembedde tumwesiga. Ekyo kituwa amaanyi, kitumalira olunaku, kitwongera obuvumu, kitwongera okutusigala nga tuli b'amaanyi ate era kikyatukuumira ddala. The third President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine buli kimu ajja kukikola, buli kimu tujja kukikola nga bwe kirina okukolebwa. Abatakyagala kibanugune, abakyagala tuli wamu nammwe, ate era nammwe abali ready kiwelcominga era nammwe tubasiimye nnyo. Bannange tuli basiimu nnyo baganda baffe, mikwano gyaffe yonna gye muli ne gye musinziira, twongera obbagamba tuli basiimu ate mu busiimu bwaffe tulina bakkakkamu nnyo era twagala Uganda ennungi egenda okukulembera obulungi bannayuganda abali awamu era abatambulira ewamu. Tuli basiimu nnyo bakama baffe.